Enteekateeka z'okuziika ebisigalira bya Fidel Castro zitandise mu ggwanga lya Cuba nga kati ebula ennaku 2 zokka aziikibwe. Ebikumi n'ebikumi by'abantu n'okusingira ddala mu kibuga Havana beeyiye ku nguudo okkuba eriisa evvannyuma ku bisigalira bye eby'evvu era nga kino kimaze ennaku 2 nga kyakutwala ennaku 4. Bangi ku bantu evvu lino gye liyisiddwa balabiddwako nga bawanise ebendera za Cuba mu bbanga nga kw'otadde n'okusaakanyiza waggulu nti wangaala Fidel Castro oliba mulamu emirembe gyonna era nga bangi balabiddwako nga booza ne ku mmunye. Okutambuza evvu lya Castro kwatandika ku lunaku olwokubiri era nga kuno kugenda kumala ennaku 4 nga zino zibaliriddwamu mayiro 5 n'ekigendererwa eky'okujjukira ebbanga ery'ennaku 4 Fidel Castro yakumba okuva mu nsozi gye yali okudda e Havana nga kyajja amamuleko gavumenti ya Fulgencio Batista mu 1959. Evvu lino eriri mu ssanduuko entono amatiribona ebikkiddwako bendera ya Cuba litambuzibwa mu mmotoka z'amagye ezijjudde ebimuli era nga zino zivugibwa bakungu. Abakulembeze, bassaabaminisita n'abakungu okuva mu mawanga mangi baatuuse dda mu Cuba okwetaba ku mukolo gw'okusiibulirako mukulu munnaabwe eyafa ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde ku myaka 9. Fidel Castro waakuziikibwa ku Sande eno e Santa Ifigenia mu kibuga Santiago. This is Kingdom TV.